Mulabile bulungi mukwano jebali. Mwebale kutuka kuluna kuluno banda ramu. Ya mwala wange bambi mukama mulungi nti akoze bulungi. Tutandikira ku kisooka. Owulira otya nga Namiro asajja kudde n'akola muvu ng'eno. Olumu mbirabanga sibiki. Ah, Namiro. Namiro muyimbi kino kinya yakinsomozeza nnyo okuba nti atafunye abantu bwe bati ku talenti gy'alina mu maaso awo agenda kuba muyimbi w'amaanyi nnyo agenda kuba wa mutawaana nnyo ogenze n'ogamba abamu baakuvaamu naye Namiro ye yakubeererawo nga kyenjogedde nti yambeerawo kyentegeeza buli omu nsobola omwogerako ku lunaku lwe luno lubadde lwa Namiro era gwe mbadde njogerako musibira kunyweza kintu kye kuba atansokiraba nti abantu bongedde omutegeera abantu bongedde omutegeera anyweza agende bugenzi maaso emabegaka otwawulira nti okoze audition zosemu noona baana si ba kibiina wabula kuyamba bayimbi abeekakuto nabo bayimbe obikooye abaana bonna bye bazze bakola obikooye abaana bonna bye bazze bakola bikolaki obikooye abaana bazze bakola mbayamba buyambi abo kati bendeeta okuyimba si ba kibiina kyange naye ngenda bateeka mbute sente mukama yamanyi disappointing abamu bavaayo buli omu n'ayogera bibye abamu ne bayomba ate ne kyoli honorable onaasobola obakwasaganya ng'oli honorable nja kusobola politics tezikutwala ani politics tezikutwala byonna byonna mbisobola kika twagala okumanya omuyimbi Grace Kanyo omulaba embeera mbiwulira naye sinamulaba kyoyinza omugamba nga gwe taata batugamba gwe weka mutegeera nja kumala bitegeera mbikomentingeko bulungi mbiwulira naye saaka komentinga ku kintu ekikyali awogezezaako muite ataata wali ebyo sinaba kumufuna naye bwe namufuna nja kwogera naye ibigoozi kati abaana abasinga bazze bajjamu wadde nga baali bava mu kikyoyinza obagamba abaana mbagamba kuyimba bayimbe esente za federation ozoogerako sinazigoberera nnyo njazoogerako nga nzigoberedde bulungi onaazifunako naawe ng'oli muyimbi no sinaba kubigoberera bwe nafuna obudde ne mbigoberera nga mbyogerako katalekeka tubadde ne Betira Namukasa n'agamba ye talivaamu paka ng'omugobye wenga gwe bw'oli mugamba nti genda waali ayimba talina buzibu katalekeka byakwebaza abantu kujja kuwagala Namiro bongere bamuwagirire ddala